UBS TV kwaniriza gwena atulaba ngutu kwa fugu nguwa UBS TV nwe nkwebaza kugena maso n'okubanga tusubscribinga wabali yao noku likinga no commentinga kwebio so kubanga tukutera yo wali rucha mawuli ya tupia na manji nyo katupa gena maso n'okubanga tukutusa kagena maso kutambula mugwango wali yao tuongelo kubanga tusasira ko banama masaka ambao wali yao wabagenze maso n'okubanga wabaviru wako wala mbwabwe familia za wezo tuwa sasira nti wali yao tusalimu kama katonda abenga abagumia abanyege nyige mitima habibi jambia bagena maso n'okubanga wali sa inkuli mudisitu kitie yoyerwe ngo masaka kuoteka nechotera okubanga bata abantu musaidize yo naye unako lwalero anzize one story oboli yao enunji kusaidi emu anadala eri banafe abavako mu Kayanja Ministries unako wabade lwagulo pastor Robert Kayanja yasobodde okubanga ya celebrate nze anniversary y'emyaka asatu ngali mu bufumbwe ne mukyala we gubaita Jessica Kayanja ono basodo kubanga oboli yao bakuziza omukolo gwabade scientific nyo naye ate kyaganya kubanga agena maso n'okubanga yekola akola obusolo solo pastor Robert Kayanja ono gwewe na atamumanyiko yoyo omutandisi wa church yoyo jibaita Miracle Centre Cathedral era esangibwa wana mchibuga Kampala musaidiza wa Rubaga ya soo kubanga atandika wa TV jibaita Christian Television wajyo soo kubanga wita Channel 44 jasoo kubanga atandika wa ono omusajja yasobola okubanga oboli yao mwaka gwali 1990 mugumu yasobola okubanga oboli yao oba ayanjula obanga akuba embaga mukyala we gwayina gubaita Jessica Kayanja era yasobola okubanga mukujaguza yasobola okubanga avao na agamba nti ku myaka oluvanyuma lw'emyaka asatu nga tino n'omukyala omukyala ono tasobodde kubanga akyuka asigadde mukyala mulungi nnyo era omukyala ow'enjawulo mu bakyala bonna bonna nti omukyala talekera okubanga mwa surprise era n'agamba kino kyamulobedde okubanga oba afukamira ku mavivige okubanga omulundi omulala okusobola okubanga yebaza omukyala ono byasobola okubanga amukolera wabadde nga bakuza gundi anniversary eyo emyaka asatu so yabadde message nungi nyo okuva wa pastor Robert Kayanja yasobola okubanga oboli yao weleza mukyala we ngaagezako okubanga amusima okubanga amwekuumidde n'okubanga amukuumye mulabiridde gino gyonna emyaka 30 yabasobola okubanga bamala mu bufumbo basumba si bangi nyo oboli yao bavaayo mu lwatu ne babanga banja bakazi baabwe n'okubanga babeera mu bufumbo obuteredde okumala lino na ebbanga ery'amaanyi naye okubanga tukongraduatinga pastor Robert Kayanja oboli yao omusajja agereza okubanga yakimekinga ne mukyala we gwaita Jessica Kayanja bano ajukiramu bali bakuza anniversary yawe y'emyaka 25 yali ya makula nnyo mawuno kubanga olwensonga asolo okubanga situla abanene n'abatono eno yasolo okubanga situla omukulembeze w'eggwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa wadenga kusawu zaita n'abakubanga afuna linye ya tibuhabulwa ne yasolo okubanga naye yasituka n'agenda okubanga yita bakogwa omukolo ogwo yalinga bakuza emyaka jali 25 mu bufumbo kwogwa omukolo ogwo abasobola n'okubanga bayita abayimbi ab'enjawulo bana bayimba abayimba secular music ba music wensi okwali ko winnwaji kuoteka lema na makula n'abayimbi abalala bangi be basobola okubanga bagenda kwogwa omukolo gw'emyaka 25 Patrick Salvador yali MC w'ogwa omukolo naye kuguna omulundi aboli yawe embeera ya COVID-19 ebaleeta basobozesa okubanga bakola omukolo mawuno naye nga woba otunulira ku bifaananyi ekifaananyi kino kiraga omukwano ogw'enjawulo abasajja bano omusajja ono gw'asobola okubanga alaga mukyala we ne mukyala we love gy'ayina ennyingi nnyo eri bawe so kyakulabirako kirungi nnyo naddala kubasabira ku bannaffe abo abamirako Centre Cathedral e Rubaga
Nti omusumba asobola okubanga yekuumira n'omukyala we ebbanga lyonna kabakabonero kalungi nnyo eri endiga z'obusumba. So twagala okubanga tubayozayoza omusumba Robert Kayanja kw'oteeka ne mukyala we gweta Jessica Kayanja okubanga mutuuse kukula eryo eri emyaka 30. Tukatusabe Mukama Katonda ayongere okubanga abawangaza emyaka emirala tulabenga oboolyawo mukuza ne Golden Jubilee nga muli mwenna n'omukyala wo Jessica Kayanja. So byeji byasobola okubanga bibeera omweno week addanga tukomekereza omwezi ogwo ogw'omunaana Robert Kayanja na mukyala wa Jessica Kayanja bo baadimazeko na Esanyu Gerere nga bakuza anniversary yabwe y'emyaka 30. So ankwe kubiriza gwena okubanga otugoberera gena maso n'okubanga subscribinga kwatana bakubanga subscribinga likinga sharinga kone mikwano jo munoso okubanga omugamba anti abenga subscribinga then asolo okubanga nganeyo kwene notification bell na bango bolya bulteka video ngo bango ojifuna no bango otambula no kumanya. So tova kwa UBS TV utakumira mpera abakumi.